njagala kubaniriza okukomawo awaka. Omusa gwakoba nti mwisuukeyo, mukulukeyo, mwebale kudda awaka. Nolwekyo mwali batuufu okunyiiga, nange nali nyize. Naye ensobi omuntu wammwe Bobi Wine n'abantu be kati bo bafuula okunyiiga ne bakufuula obulabe nti tusanyewo buli kintu, twekalakaasi, tetuwuliriza biragiro bya korona. Korona weeri kubanga jjukira abagaga wano abajja wano abaava ebweru bajja ku lw'eddembe. Singa Uganda kyeri mu ddembe tebandize, ate bwebaze batuyambye bawereze emisolo, batuyambye ku bintu bino ebyokumalawo ebbula. Kati bwe mutandika tulwayot okwekalakaasa, mbakanga bali abaganga batyamu ensi eno eyinza kutabuka. Katugere twesibamu, ani afiirwa? Yemwe, kubanga nze sigenda kukola mu factory. Your Excellency, I was not able to handle 10,000 people. That's why I came to you, Your Excellency, and we agreed that let us have representation of these 10,000 people so that they can formally come. Your Excellency, one of the motivators of their coming was the impact of the riot, which they told me that five of the people whom they knew, whom they were working with, were killed. And they realized that they actually did not have a future in the activities in which they were engaged. That's why, sir, when you said they should come, we have brought them here to meet you. Abasinga obungi bajja kukuwagira, era baabandiiko ba nti akalulu ni bwentambwira okuva e Busoga okutuuka eno. Bobi Wine abantu bajja kubona bwamwe. Pulezidenti, nga mwami Matege bwayogeire, ife tituli kwenda kukontana n'aba NRM. Tuyidde kwiralaka era twali baana NRM. Okaali ni stamina, wemba ku TV nkubona nga amaani baba okasobola otuliidinga. Era nsaba Mukama oyo ali ghangulu akwongeze n'abalagizi be otuyidde olwaleero okulokoka mu maiso ga baba ife ate dada ife. Kantwala omukisa guno ndole gyatuukawo byonna mu kaseera k'okwekalakaasa. Bannaffe bafudde nnyo nga tuli ku muntu akala okutabangula emirembe mu kaseera akatini ennyo. Eri pulezidenti waffe omulungi fena yatukuziza, nange nasomera ku UPE gye yaleeta miizoozi bankwasa buli kimu, kyova ndaba nfaanana bu MC ngankaali kubaku ni kyendogera kansaba endise ka masiki kano kwaliwo ku distance enene. Sebo Matege Muhammad Yaruka. Likiseera olw'embeera gye wataawo aye ebiri ebyo bindibiire kuka. Kantwale omukisa guno okweta maama Rebecca alitwala ka. Iwoba otulinga ku bwoli muzaire oidi tososola. Kandete maama, maama oidi oyogere. Abinone omono abitwale tufune ekadi. In the whole country. Lolo kinyagala kumwebaza kubanga